Rema talina mpisa. Rema yemanyi. Rema avuma abantu. Rema yagoba mikwano gya Eddie Kenzo jonne waka. Natuuka n'okuggalira Bitti mu kisenge nga tayagala muntu yenna agirabeko. Stupidity is expensive. Ono ye Eddie Mizaya. Omwana nzaro ekalalalo. Nanyini bwino. Lwaki Rema yalekawo Eddie Kenzo n'agenda n'omusajja atalina kakwate konna ku entertainment? Eddie Kenzo ne Rema ani yasinga okugwa mu loosi nga beekyaye? Bannayuganda bangi buli muntu alina endowooza ye. Abamu bawagira Rema okufuna omusajja omulala, abalala bagamba nti Eddie Kenzo yawonye Rema era Eddie Kenzo akyali muvubuka muto nga lwaki yeekomiitinga okuwasa? Nze nno Eddie Mizaya ebintu mbiraba bulala, naye mpagira Rema emirundi 10 ku 10 okufuna omusajja omulala kubanga obudde bumuyitako ng'omukyala. Rema yeekomiitinga ne Eddie Kenzo nga Rema mwana muto ali mu myaka 2022. Kati Rema ayingidde emyaka 30+. Era mwagala mugambe nti tabadde mugumiikiriza? Era Rema yali badde agumiikiriza paka kukootakoota paka kufuuka jjajja. Nze nno ndowooza Rema yakola decision entuufu. Bwe nnali sinnaba kufuuka muzadde, ebintu nnali mbiraba bulala. Era kati senga ndi kusaidia Eddie Kenzo, n'okuva ne nnafuuka omuzadde ne ngamba nti omwana wange naye ajja kubeera treated mu mbeera bw'eti bwe balindeetera emisango bw'egiti ndigisala ntya? Y'ensonga lwaki Eddie Mizaya nina okubeera nga ekituufu kye njogerako. Ejjiiko sijja kugiyita kitiiyo aga Katonda mu ggulu nti Rema yabadde mutuufu era mutuufu nnyo. Abantu bangi nnyo aboogerera Rema ebigambo ebikankana naddala abo mikwano gya Eddie Kenzo nti Rema talina mpisa. Rema yagoba mikwano gya Eddie Kenzo ewaka. Rema yaggalira BET mu kisenge abantu baleme kujja waka okugirabako. Simanyi Rema yeefuga Eddie Kenzo. Ebyo byonna bituufu era omukyala w'obuvunaanyizibwa by'alina okukola. Kambabuulire, omuntu bw'abeera ng'ali singo abeera n'emikwano gye mingi nnyo egijja ewaka era ne babeera ewaka ng'ewaka ebeera nga meeting place. Omuntu yenna bw'awasa oba omuntu bw'afumbirwa ewaka wateekwa okubeera nga bali protected nga bwe tulaba parliament nti ababaka bagenda mu parliament kuteesa era etteesa ezo lirina okubeera protected. Amaka ye parliament y'abafumbo oba amaka ge ye parliament ya family nti amaka Eddie Kenzo mwe yali nga temuliimu mukyala kyali kifulukwa. Bwe yafuna omukyala Rema, Rema yali ayina okuprotectinga amaka ge. Whereby ayina okugagobamu bahuliganizi. Njagala bannayuganda mubaliriremu nti Eddie Kenzo mudongo, Rema mukyala mudongo, wadde nga Rema mukyala muzadde alina abaana awaka balina okubeera ng'alabirira. Eddie Kenzo agenza mu bidongo azze n'agayaayege agatalina we gabeera agatalina we gasula geebase mu ntebe z'omukazi zaakedde okulongoosa, gagenze mu toilet gagipamidde pamidde, gazze hangover zibirimu hangover bigenze mu firiji biridde byonna omukazi byabadde ategekedde abaana be ku makyabalye bagende ku ssomero agenda okuteeka nga bwe gati ng'agayaaye gabiridde. Mu buli ngeri omukazi ategeera alina okuprotectinga amaka ge. Era Rema mu ekyo nze ne muwa point 10 ku 10 nti yakola ekintu omuwala omubuulirire oba omukazi omubuulirire ky'alina okukola. Eddie Mizaya, bwe nali neeyisa nga sinnaba kuwasa Rita, kati si bwe neeyisa luli nali nsula mu bidongo nga buli wali pate gye mbeera, naye kaakati ekidongo ne bwe kivugira wali mbeera waka nga neebase. Lwaki? Kuba nina image gye nnina okulaga abaana bange. Saagala abaana bange bakule nga bagamba nti taata muntu wa bidongo, taata muntu wa pate, buli awo wali omuzindaalo wateekwa okubeerawo taata. Y'ensonga lwaki omuntu alina okukyusa. Era Rema mu kugoba mikwano gya Eddie Kenzo ewaka awo mbagambye point 10 ku 10 nnali nzimuwa era nnazimuwa nti mukazi mugezi, mukazi mubuulirire. Ate era n'okukendeeza ku mikwano gya Eddie Kenzo ejajjanga ewaka ekyo kitegeeza development ewaka ne mu bya ssente.
agayaye bega yitirira okujje waka n'agatali nawe gasura mwimujjo okujira nega criminals gabaletere ebizibu ate financially mubera mu spendinga kinene nnyo ku bantu abatabayamba bebayita ba parasites kati rema baberanga yafuba okulaba nga akendeeza kugayaye agali gatambulanga ne Eddie Kenzo Eddie Kenzo baberanga teyategeera point yali mu ekyo then stupidity is expensive kubako omukazi rema yagezaako naga matinedda agayaye gano bweyaberanga BET yegalete waka kanji kwate njigalire mu kisenge era lazima eyo method nekola nebabera kaabamu abalekerawo okulinnyirira amaka ga rema ne Eddie Kenzo ekintu ekyo si kyangu kulabika naye bweyaberanga gwe omusajja oli stupid tojja kukitegeera omukyala kiki kyabeera aliko omukyala abeera ali ku kintu kimu ku protectinga makaage wabula omukyala bomuleeta mu maka kiba kitegeeza amaka gakulemeredde igwe ng'omuntu weetaagisaamu omuyambi ensonga lwaki oleese omukyala ewaka omukyala naye abeereko mu management gy'akola omukyala ebintu by'agenda okukola tajja sooka kugamba nti ngenda kusiimuula tajja sooka kugamba nti kanteekeyo breakfast ebyo bibeera services ezimu ezaleese omukyala ewaka kankubuulire Eddie Kenzo ekyo tewakimanya naye bano basire queens bo tebafaayo bano basire queen ne wasanga ng'olina emiliyoni 10 wali mu nsawo yajja kufuba kikola kintu kimu kwesiiga njala kwekuba lipstick kusomera ziddiiru alabenga ensawo eri mugirya bajja kulya enkoko buli bbaala babeereyo basire queen abo tebakola maka kyentegeeza nti rema is a house material ngate Eddie Kenzo alabika ye yali ayagala kufuna sire queen bana redipi nga ne bambala bumini ne bagenda mu bantu ne bamansula kyokka ye rema yambala biwanvu nga hajati oyo gwe bayita house material oba house wife ye rema Eddie Kenzo yali yalonda ekyapa kyettaka nga kiri mu mannya ge ng'amannya ge gawandiikiddwa ku kyapa nti rema namakula trust me kubanga bw'otunuulira embeera ne conducts rema zeetwaliramu n'otunuulira neza Eddie Kenzo wallahi ya mungu ziri paralelo era abantu bayinza okulowooza nti Eddie Kenzo yakozesa ddagala okukwana rema naye ng'ate osanga rema ebiseera ebyo lwakuba yali muwala muto yasuubira bingi agenze okulaba nga talina kyafunye wabula ate nga ye buli lunaku ayongera kukaddiwa ate nga Eddie Kenzo tagala kwekomiitinga kulaga nsi nti ono ye mukyala wange bannayuganda teri muzadde mu nsi ayagala kulaba mwana we nga bamuyisa nga rema namakula bw'abadde ayisibwa Eddie Kenzo oba nga bwe yali ayisibwa Eddie Kenzo trust me buli muzadde yenna ayagala okulaba omwana we nga omwana we ali protected aweebwa ekitiibwa Eddie Kenzo yakola ensobi gye bayita semasobi rema ina performance gye yaliko Eddie Kenzo n'agenda ne kana akawala akayimba kalioki ke bayita Lydia Jasmine n'agenda nako ku show ne batula mu VIP rema ali ku stage akuba omuziki agenda okutuna bati amatala we gakubye ng'alaba bbaawe oba boyfriend we taata w'omwana we Eddie Kenzo azze n'akayimbika na buno obwana obuzina kalioki bu Lydia Jasmine batudde wali bali mu kunywa juice beraga amapenzi Eddie Kenzo kyatakoleranga koko ku rema trust me rema okumanya mukazi mugumu era okumanya rema ali professional nnyo mu mulimu gwakola yagumiikiriza n'ayimba shoneggwa singa yali mukazi mulala awo yali badde afeyintingira ekyo ekintu Eddie Kenzo kye yakola kyali kyabutwa nnyo era kyali kyabulabe nnyo rema n'atunulamu n'agamba naye mu myaka 8-10 Eddie Kenzo tantwalangako wadde kulya kyennyanja kaakati ate aleese ono omuyimbi wa kalioki ekintu ekyo ne bw'oba ggwe tekiyinza butakugyako waya ekyo ne tukimala ku bombi ani yasinze okugwa mu loosi ansa yange egamba nti Eddie Kenzo yagwa mu loosi ennene nnyo ey'okusuwa rema nziramu Eddie Kenzo yagwa mu loosi ennene nnyo ey'okusuwa rema
era Eddie Kenzo chinzo mtu waire emyaka n'emyaka oba obutaddamu kufuna mukisa kufuna mukazi alinga Rema aga Katonda muguru wadde Eddie Kenzo superstar wadde muyimbi wadde alina erinnya wadde alina kasente ne trust me omukisa guba mukisa abasajja bangi nnyo abalina sente abaali beepikira Rema Rema yabalekawo ekitegeeza sente size zikola Rema n'agenda ne Eddie Kenzo ekitegeeza yali amwagadde bwagazi Eddie Kenzo tajja kukozesa sente z'alina oba linnya ly'alina afune omukazi ali mu kilasi ya Rema trust me ebiddawo tebyenkanankana lwaki ngamba Eddie Kenzo yasubwa nnyo omukisa oba lwaki ngamba Eddie Kenzo yali yalonda ekyapa nga kiri mannyage okukwana Rema one Rema mukazi mukozi bannayuganda mwenna njagala mukitegeere si kyangu mu nsi muno okufuna omuwala omuto nga Rema ng'omwezi asobola okuyingiza emmiliyoni 10 mu nju oba mu famire ng'ate sente ezo tazijje mu kwetunda ng'azijje mu kukola mu mikono oba mu makubo amatuufu si kyangu Eddie Kenzo ekyo yakisubwa era tagenda kuddamu kukifuna nti buli mukolo kuteekwa okubeerako Rema kati ezo zonna ssente si kyangu okufuna omukazi mu mwezi ng'aleeta miliyoni 10 awaka aga Katonda muggulu era nze Eddie Mizaaya ngamba abasajja n'abavubuka bw'ofunanga omukazi ne bw'abeera ng'aleeta miliyoni 2 omwezi mu famire oba miliyoni ng'agiteeka wali n'agisavinga omwezi oyo omukyala tomutanga kubanga abakyala abasinga obungi bawoza za kameza mpangende ngule enviiri simanyi ngenda kusiiga njala ntwala abaana mukulya ice cream Rema eyo abadde tabisaba oba yali tabisaba Eddie Kenzo ogwo gwali mukisa oguli golden Eddie Kenzo taliddamu gufuna trust me bw'abeera ng'agufunye nga guzze agenda kufuna ebikazi ebikadde ebikoze ssente ebigagga naye nga kikadde nga bamaze okukiwuubawuuba era nga kiveterani nga bakikubye bayinza okuba bajjuza ekyuma kye ekiyumba kya treini bajja okufuna naye okufuna omuwala omuto ng'asobola okuyingiza ssente ezo wabba ya Mungu si kyangu Rema is beautiful naturally tuli ku general appearance si kyangu okufuna omuwala atukula omulungi ngamba embeera ze bw'ati nga Rema namakula eyo nayo loss mu Eddie Kenzo era mugenda kutunuulira era nsaba bannamawulire mutuyambe kuba Eddie Kenzo is a superstar Eddie Kenzo is a celebrity tachaina private life buli ekimukwatako kiba kisomese eggwanga kubanga Eddie Kenzo naye tachaisobola kwekontrolinga eggwanga liri mukontrolinga kuba kati naye is a public property is a government property is a country's property tulina okubeera nga tumanya erimu kuwatako babirunjo babibi kubanga wa mugaso nnyo gye tuli ensonga lwaki tumwogerako nti Eddie Kenzo tutunuulire ennyambala ya Rema namakula takunamangako tebamukubangako kifaananyi kyonna ng'akunamye mwana wa mami mukazi kulabirira baana waka Rema abadde atwala omwana wa Eddie Kenzo baabaana ba Kenzo ng'abatwala ng'ababe yakera ku makya n'asindika si kyangu kusanga abakazi abalala bajja kupretendinga bagambe nti na abaana ba Kenzo babeera bange naye nga bw'ovaawo omwana wo abeera mumaziga naye Eddie Kenzo abadde akola tripu ze n'alinnya ennyonyi n'agenda n'agendayo mu byalo trust me nadda ng'omwana ewaka yeeyagala kuba omwana ali mu mbeera ennungi yeeranga yekka si kyangu n'akamu okufuna omuwala omuto atayambala nkunamyo trust me Eddie Kenzo ogenda kusanga basire queens abaakabi abalina obubina nga baakula bulungi naye ng'ekyamazima kiri nti nga bamwangaavu nga bamalagaatika awo Eddie Kenzo wasubuweera era wasuula ensonga endala eterwukibwa maaso bannange bannayuganda tutunuulire emmizi emmizi kitegeeza ki omuntu okubeera ng'alina solo tape ku mumwa abawala b'ennaku zino bamalaga ng'aŋŋaala n'ekintu ekitasaana n'ayasama n'aleega ekimwa n'ayogera ng'atali mwana muwala Rema abadde mwana muwala Rema mukazi Rema yabuulirirwa mu ngeri eyo bannamawulire
bagezezzaako okusikareema bamuggyemu information enfu eri negative ku Eddie Kenzo. Rema buli lwe bamubuuza ensonga ekwatagana ku Eddie Kenzo ng'agamba it is my life, mbadde nsaba ebya famire yange bibeere bya famire yange. Rema ku interviews nga 10 zaakoze ne bannamawulire tayogerangako ku nsonga ya Eddie Kenzo ng'ayogera in a negative way. Awo Eddie Kenzo osubiddwa, ogenda kugwa ku miswaswa wangule ngulubo okumubuuza Eddie Kenzo ng'atandika eyembwa simanyi biki temalaako tekola biki simanyi azaala wano n'azaala wali n'akola kino tagula mmere. Ebyo byoyingiridde Eddie Kenzo wali walonda ekyapa nga kiri mumanyago nti Rema akola sente ziri kirini nga teziri mu gamba mbu yeebase ne gundi. Eddie Kenzo ogenda kugwa ku miswaswa wangule nga avuga emmotoka ya kabi naye ng'emmotoka eyo yagibba ku musajja gundi, yagenda omusajja gundi n'amuwa ssente. Njagala bannayuganda, njagala tutunuuliramu omusajja omuyimbi gwe baali bayita Dr. Proper, nakati akyaliwo wenkoledde vidiyo eno. Dr. Proper yagenda n'afuna omukazi nkuba kyeyo, omukazi ng'alina ssente ezoogera, omukazi n'afuuka manager ne bamugulira emmotoka eza kabi. Omuvubuka oyo Dr. Proper ng'atambulira mu bire Eddie Mizana avayo nembagamba nti teriyo kintu kiri mu nsi nga kufumbirwa. Bannayuganda ne mutandika, Eddie Mizaya omwana akikubye olina nnuguye, olina nnuguyo. Kati ssaawa zino we njogerera omukazi yagoba Dr. Proper n'amugoba ng'embwa. Dr. Proper n'amaliriza ng'awasizza levo ye mwavu munne, ng'awasizza omukyala abangi gwe balowooza mbu yali tamusaana mbu simanyi Dr. Proper mulungi nnyo yawasa ekimenke naye. Nze kambabuulire yakkakkana, yategeera nti Eddie Mizaya kye nali mugamba kyali kyekyo. Obuntegeera kyentegeeza nti abayimbi bano bagwa ku miswaswangula emikoowu, bagwa ku baveterani, bagwa ku bantu abalwanyi ntalo. Nze mbakuba Eddie Kenzo amawulire gano bwe gandituuse nandikoze ki? Nandigenze ne nfukamira wansi ne neetondera Rema, kuba Rema amazima gali nti alina birungi byerere ku Eddie Kenzo. Ekintu ekirala Eddie Kenzo kyerabidde promotion ye erimu Rema, nziramu erinnya Eddie Kenzo lyalina eddene lirimu Rema. Behind a successful man wate kukubeerayo omukyalo, ekyo kimu. Eddie Kenzo abadde alina sympathy nene nnyo ku ma TV ne ku ma radio ne mu mpapula ne ku internet ng'abantu balowooza Bebe Kuru awala na Eddie Kenzo kulwokuba Eddie Kenzo yawasa Rema, ng'abantu balwanirako Eddie Kenzo olutalo. Kati ogenda kunyumyaki kweyo point nga bakuteebye eggoolo? Ekirala abasajja tulekerawo okumanyira abaana ba bannaffe, emyaka gigenda mu 10 obadde omwetegereza kutuuka wa, oyagala amale kukaddiwa. Era abantu abagezi nga ba Eddie Mizaya ffe tugamba Rema tabadde mukazi wa Eddie Kenzo, abadde malaaya ya Eddie Kenzo, kubanga Eddie Kenzo tacharanga kuwa barema, Eddie Kenzo tayanjulanga ko Rema obw'okumuwasa. Naye kati abantu abatalina ntegeera nnyangu, Eddie Kenzo mwana muto akyalina okunoonyereza. Omuntu omwana omuto lwaki yekomiitinga n'atwala omwana wa munnaabwe mu maka? Eddie Kenzo weegendereze nnyo, naye nga my predictions Eddie Kenzo oli most likely okugwa ku basire queen. Ate Eddie Kenzo weegayirire mukama nnyo erinnya lyo lireme kugwa, kuba abantu bangi ababadde bakwagala olwa Rema. Laavu gy'olina mu bantu kubaddeko 40% nga ya Rema, ey'abannayuganda nga bakwagala lwa Rema. Kitegeeza obadde ogatta audiensi za mirundi ebiri, ogatta bafaani bo n'ogatta n'aba Rema, kati bagenda kwawula, ogenda kusigaza babo wekka. Era Eddie Kenzo abantu bagenda kusalira omusango nti olina empisa embi. Rema nkwagaliza mirembe nga nze omuzadde, sandi yagadde mwana wange kuyisibwamu maaso mu ngeri etesaanidde. Yensonga lwaki ngamba Rema muwagira ng'omuzadde. Waliwo olugero lw'ekigano lugamba konoweeka linda kiggweyo ofumita mukira. Eddie Kenzo obadde nga Joshua nti weetegereza nga gy'obeera oyagala kwetegereza Rema paka mu byenda. Stupidity is expensive.
Rita, Rita, Rita. I'm blessed. Slender Rita, I am blessed. Portable Rita, American Haiti Rita, I am blessed. Wabantu Rita, ayagala bana Rita, I am blessed. Wachisa Rita, I'm blessed. Edemiza from Etiana, Blessed Touch Records, I'm blessed. Ready, see? I am blessed. Rita, gola rika fiti nyo, kulia kulava kakwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka, ofumbire toke. Rita, gola rika fiti nyo, kulia kulava kakwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka, ofumbire toke. Mwana muwarono kwengamba, Rita, ya kula bolonji. Bandanga, kukira bolonji. Nesenga yakola birungi alina kayinda kechiraru ensingo eyebiseera n'abayamaaso agendige ono yebbanka yebyama byange ali mu kyucha y'abaana bange ye musawo wange atera sikyulite yange yeroya wange mama w'abaana bange sukali wange atera gwe munnyo gwange Rita, gola rika fiti nyo, kulia kulava kakwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka, ofumbire toke. Rita, gola rika fiti nyo, kulia kulava kakwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka, ofumbire toke. Mwana muwarono we masaka, ama nyofumbe tigobe. Ama nyofumba lintula, ama nyokuwa roburi. Nayo kiza simbo ama nyino kuze ngoye banange peye yerusa omwana alikunacho Rita ngola rika fiti nyo kulia kulava kakwe pikira Rita zonjagala kutualeka ofumbire toke Rita ngola rika fiti nyo kulia kulava kakwe pikira Rita zonjagala kutualeka ofumbire toke Banange Rita, atamula bulungi Rita, Rita. I'm blessed. Slender Rita, I am blessed. Portable Rita, American Haiti Rita, I am blessed. Wabantu Rita, ayagala bana Rita, I am blessed. Wachisa Rita, I'm blessed. Rita, gola rika fiti nyo, kulia kulava kakwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka, ofumbire toke. Rita, gola rika fiti nyo, kulia kulava kakwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka. Mumuulide Edemizaya, utamani wa Alice na Kakande. Bawa Rita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.